Muli mchia mikono njafe minabali kuyugandan lifestyle. Mukula chama nyinyo nyongero kubanga mbabuzako. No kubala msako. Buliomu mkontinenti mori. Mubeda banji nyo. Kanakaseda kabiansi reloaded. Tuweba zo kubanga mge na maso kubanga msupportize biansi. Mukoze chama nyinyo. Nabafunye mwecho kuiga. Mwebali nyo kubanga msobodo kubanga mwiga. Evi tungeje bitambula mu. Jensi ina kubwa ya dala. So si kujila vila mfili. Munga basi nga mchituwala. Na te this time around vila unakuluwa kusa tu. Tuwa tukutusa kwa biansi reloaded. Je vya kuwela. Tuwa tuwa kumanya vya kuwela. Tuwa kusonga zo mwano mwala Rachel. Ni mwami Joseph. Mwami Joseph ya wasa mama na amulete waka. Nenga ya zara wa mwana. Bambi wa mwano mwala Rachel no. Nasara wa kubanga ateka. Ino akazito kumama we. Akama nyenyo. Asoro kubanga amugoba mumaka. Nga mukole bikolo bili binji nyo ibademo kubanga binji nyo musalida mpale kumukolera ti mubadenga mubiraba so jagalula be ensonga za mwami Joseph ne mwala we Rita zagwera ludawa ne za mama you know weakness yali kwani byagwa bitya nzeba so Emmanuel mpozi ne bana fa Rose Construction ku 0788 9795 ne diga weekly sali ne team yone yagana na lifestyle Ate katulekele biansi jebya kukwela tulabe bine vitu vina akuma wa wakati wa Rachel tatawe ni mama. Tutu usewa neno kunsonga zo kusisinga no mwana mwala Rachel no. Na imizeje michafu jageza kukwela kutusa kumama wa ya galo kule kanti ya gubaga ya njina maka. Tuwa gala tumanye Rachel no chichi. Luwache mbele mbiazi ititiza njala afuna akade njokile kuna ye. Ndabati chanaga ma kunsonga zino. Wajari, wajibari. Kodi. Abenu. Jibari konyabu. Kale nawe jibari, chichi nkuyambe mchi. Kolibulu onji. Nga si kutegede, ndabo uzi ndalo, chichi. Ani ze kugira kunawe? Aha, oba kunsonga chi. Nja kumukunsonga ezo, emize joko le michafu wane waka. Mize eche, olugambo lukujude, katoba dono onyachi. Chichi ononya. Si kumbuza hivyo vya mangu mangu, nzikiriza, nkubuze vya nkubuza. Mwaka lulugambo la sisu katunonya ugeni undalasiza gundi katupe mga mongole lechi. Ade kukulirachi? Chicho ugeni ukulira, mama kukendo ukuyamba, nza kukendo ukuyamba batata. Njaga la kukulebeka nsonge ziri wo, luacholi wampisa ambio kutukwecho okutani kukula kumama imizeche. Ambisa ambio laba zinetimbia kumaso. Uleweze mpale, wenoli waneno, wezi gani no mama, loku waso mnye tukaseni ni wasoma notuke wala. Chitegeza kumvuma. Ono nyachi. Lwacho mvuma. Zisagra kumanya. Lwacho zoso kumpuliriza. Nkuliza kosi. Lwacho zoso kumpuliriza. Oloza wanawali wa abeta gobu yandi. Zeze mpise mbize bakuliza amu. Wanene wali wa kate yama nino ze kubayamba. Chitao zeze mpise mbize ya kuliza amu we. Aita tajira muwa. Kuboneze kuyambani. Inze tata mama. Gwe bakuzobubi. Chitao na kuwa zobu cha akulavidile. Waliru dawa kujua kunkuza. Ale chinetajia chaji netagisachi. Ale katichipate chukuletazwa cho kujia. Neda, echinde ese wano, nsonga zozoriko. Nze saga la kumanya naibi kwa atako wanwade mgezi nutambula na ogenda. Ati ngongobila chi. Nze siku wakala kukula bando buzinda alo wakasoko tegeri obuzinda yutu ogenda. Wano, olimu kore mize michafu kumamao, olimu kumuroga, olimu kumuro baganyi waka. Ya ni ya gambi, ani ya gambi. Tuyagala afumbe. Ani ya gambi. Goa muwasa gogo baganya blikisera. Mama angetari iyo. Goa muwasa. Adoji ya vwa. Singa mamoja alisa, singa siya lima kamuno. Ante atambulage, ne mama angaje. Ate, manyasongeza amuno bia. Omalago gera. Oba wakula chie, nona agende. Luachi weisa mbibi. Tunabela honi tata wangi. Ngogela honi atina yu na yotia. Ngetubela waete tuabela. Uloza wogeno mufumbida. Wogeno mulabidida. Anari ya kubikomando. Nwe bitu yoko na bibinyo. Bibinyo ze mpisa zo mbinyo nga bochulio. Mwano mwana na kweisa watu. Buli dida abana babo zala. Tewaze kubuli dida. Koga soku loga mamao. Koga soku muisa obubi. Gwa bagambia nditaria. Otuso no kubango bito uruvamu kuludo. Abagambi teyebaka. Uloza mchino kubela. Baba gambia kwa ntino talibu lunji. Wazaba chino kubeda. Kwa baba gambia mumusanzi walinga akaba. Nida sebo. Ehe. Njaka lobele sija sikunsongezi mu. Lekozebi mkugamba. Lekera okuroga mama u. Lekera okumuisa obubi. Lekera omugu wakanya maka. Sigo wa muwasa sigo wa mleta wano. Kakati sebo mkama wano. Njaka lobele nempisa. Zala wana babo. Ogeno wabuli irebi ebi ntubyo ngamba. Nzebambu yada. Empisa zenyina zimmala. Hadi nezirema. Zenyina empisa zimmala. Nezirema. So sigwe kujja ku mukazi oduka nokwa dempale zino niko kuzisalasala noduka nokumuroga waliyo chonacho nachigenera ngacha twali babiri kale owakanamu twali babiri nze nawo twali babiri nze nawo twali babiri nze nawo teweze empale zonazo nozo kwa watu wala yoku kuvloga ate bibakola mayimo nyumba ya chitawano chachi ndakizogana naye je wagano murogera
ebyo gwe manje wabijje no kwata omuchala no kwata empaleze no salasala no takomoko no kwata ebintu byo binabina no dira obulira yego akola mchitongole ki tombuza binji ndebo obuzindalo zindalo ndeba sibategera atikati yano tombuza binji ekindeze kyecho izokula alikabera mwegeneza kuti yokola otherwise ogenda funa obuzibu otherwise byebiki zenkubulide ogenda funa obuzibu bwati wegendereza mitu byoliko Fetu akowa abaje bazunga ojozunga zunga sino nonya buyamba toda mukusindikiriza ononya buyamba toko ngamba ononya buyamba zeche nchukugambe sawa zino kambita tatakuwa buyamba atagera ogera mwito ogena mujawa ogena mujawa icho nchukugambe otherwise ogenda kusibwa ogenda kuvunanibwa manasira mama olwava mukululu kulwange nze nalumu ifunjo nalozo zozo mukola kuzengomuruga nze nalumu ozengo muisabu bi Oduko wakalo mungu wakanya maka. Toina ambisa ni naka tuto. Aha. Newo nobada na nebono kudala uti ya zen kubuli damazima. Ebe mbiku gami ni mazi. E chikulesa chidia kukakana utamblo gende. Ado wizo kuzi jano chwa gama kasaga de gende. Buomaririza gogenda. Itina kutuwa kuenda chilapu. Ate chichechi. Eze mbisa mbizo yole saa. Ogena mkwa taonkube. Ogena mkwa taonkube. Tezina kisa kukuba. E. Ogena mkwa taonkube. Ameta kaja kukuba zen kubuli damazima. Mateka kaliwa kumenye buwa. Goza. Muze muyamba. Goza. Kale muyingire muyamba. Goza. Bemuna msanga. Goza. Uza zenkubulira. Mwamaliriza ngogenda. Echa jama mama mwaka muno. Mhm. Chija kuteka gwe mukomera. Anti gwenja gala. Ezo chikugambi. Gala kumu mtamle. Wado msito sito msibira kudda wano. Kumanya cha mujano. Ehe. Ochimanya cha mujao. Gwali wombe gali mbega. Oli mbega. Mbega mwegendereza. Oli mbega. Ochimanya chikwara gocho bado kola makamu no nchimanyi. Buli chimunchi manyi. Wabijja. Buli chimucho zokola nchimanyi. Bacho wera kumanyi. Mbega gamba ina yakulimba. Kati akakazi kekaze ni kagambe ebigambo. Neka kuwa buli chimu bana era mukyalimbi ani zenkubulide zemba sasidde olirwedde okutusa mu mpisa zo nene isazo eh oli mwetegefu tewali kyengenda kuchusa amusebe oli mwetegefu kuchusa amu kubibadde ngo jokola tewali kyengenda kuchusa amu necha omalido bisa sulida ali kyengenda sasulida ani zenkubulide gwerekana yogera buli kyosobola naye gwe mayishige nokutwa kutoja chagala Bulichoba doko la uchokoze mamawu. Chimanye nti mnyumbye wafe. Ani ze nkubude zengezi. Era genda amba denku wonyi. Zengezi. Utufu. Nsaba chisonyi wo. Amazima. Nagate gede mchala wangi. Na ye. Nsaba chisonyi wo. Nze nali manyi n'okunimba wanimba nti olubuto terwavaamu naye amazima go munange nagafunye omwana oyo mwana muto naye obaani yamuwa byanze naawe simanyi nsaba kunsonyiwa mami omwana oyo gw'olaba atuviire ave makagano nsazeewo okuva wenzudde amazima nsazeewo akole ki Ave wagende kati nkoze surveillance omwana wali wukirabika kumirirwana abantu abakulu abamu abamuwabya naye oyina gwoyomba naye ku kyalo kuno ate walowulide edogo lyava weryo nze bulijjo sikakasanti obikola oba bikola omwana oyo oba wali wali muwa ne makakasizza naye gwenga gwe nsaba Muchara wangu okolechi onsonyiwe baby naye necho rubuto tofayo tujafuna olulala naye omwana oyo mukoyi techa alina mwana wangu okuva nuki nolwa lero banaye techa alina mwana wangu bibale kuchi yakoze nabadde njagala muzaako abere ne munne kunsi kali ati bagenze kole ebyo ye yagala kwebere zaawo yekka yekka Sigenda kudda muku nkugambye kyenkugamba ate nkakasa. Kati bo kye baagala bakozesa omwana ensobi naye ate n'omwana n'akigenderako nga takwagala kubeera mu maka gano ate nga ne nnyina sisobola mukomya mu nju yange muno. Nakoowa naye nankoowa. Kaakati bwe kibanga bwe kiti omwana kye yakola. Natuzizike eddagala eryo nga bwe byali mukoye wange kabula ngano mukuza mami tonyigira naye tujja kwogera bulungi mu kisenge kyaffe omwana agende babale kutegeera mazima mbitegedde
mbitegedde nze nali simu omwana omwana agende omwana amviri atuviri atuwe mirembe jaffe obaye cyano ba mwana tunazaalo waffe gwe bayita omwana gwenyabo ayitata cyeke ngo yagala kunkuba wavade okore ibyo sima ndata nawe kirya kikazi kikusiriwa zamaze wava kuki okore ibintu ebyo njagala obimbulire sawe eno ayitata kati nawe tata nse kusiriwa labu siriwaza nze kitawo nza siriwade nze kitawo ogobere dashye kikazi kyebi kankubuze kwazene kana kasajja akaje ne kanumba kululiye nze kitawo nze musiru okuva n'olwa leero kankubulire kubyo nabyo nabye mpulide ku kyalo kuno nali manyito sobola bikola mwana wange ngo kyali muto naba kulimba ono yafede mwe bigambo bakije kikazi anze tonsonga mdeka mwana wange tata bakulimba emyaka je maze nawe emeka okutuuka okutu nze bulijjo manyi omukazi ye mukyamu nga mpolereza gwe naye nfunye amazima amazima nga funye tata bakulimba bakulimba tata bakulimba yo byo no bimanyi kano kanumba uline kajone no kajja katumba nagamba nja kudda toda mukunyingirira nze tata no wa mujewa Nonyereza. Tata no wa mujewa amazima mwana wange nayo nswaziza tata amazima nyaga kuwade ogaje amazima Toyo muza chilala tobuza chilala zakamba ko tombuza tata kana kasaje bana atena kalaba mukajiro mukale tiro luzinda lelo yako waneno nakagama kasambeka galenga tekaulia tata bampa iliza ndagama tombanyira mama wo si nyinza nokukubira wanuka disawe tata nawe kati bakusiriwaza funa jobera tata uyo mwana nuka kati bakusiriwaza funa jobera tata mwana tata nze mwana wanze kabwati kati oli wachi mwe kutorora ne kucharo bine bikade bikusiriwaza jogendo tula tuleyo kumirirwano ubo chimayo chingo inayo wamwe oyenjero olinga tabu bampayiza kana kasaje ko bakajewa obakavudewa kalimba byonene ne kapanga bipanga byene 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 nkubuje biri wanza kamwa bindaze buli chimu oina chotarabye buli chimu chirabye ate buli chimu bachingambi nze sikulumbye Duachi, obo uliranga line buno obubere buno. Bwebu kuwaga, tambula makaga ngonvire. Tambulira wo, nkukoyi. Obo uliranga okuzi. Tata nori mukole nsobi, ogoba musayigo. Kankugobe, njazala abalala. Atoli munayi baku itagala no jamuru buto lwa mwana tu. Eya ya kudako, okole tuwe chintuwe tu. Tata bali imba. Mwana. Gwe nakere nchani nzala. Nodila nyoko. Baku unzi zabu unza. Tata nao siri wate. Aniko gambo siri wate. Tata ugobele chayo na yibaka gambye. Tata. Saga la kukubwa. Uyara kukubwa. Bina gamba. Terera. Bina gamba. Tata kukubwa kwa kajia wate. Terera. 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 Tata kukubwa kwa kajia wate. Tata kukubwa kwa kajia wate. Tata kukubwa kwa kajia wate. Oulizani. Oulizani. Tula manguansi. Kubanze nsobola kukubanze nze gwola banyiza obanko tata byona nayo bakuwadde bifute biliyo nkugambi byona bipange bupanzi sibimanyiko neba nani byo kuzenyo ouli okuzenyo mbulira tata kana kasajja koko naje wakaje kana kasajja kaneno neluri kaje nika kone katambula ne kagenda kati aka komye wewe mtu yakubi mwana gwe oyagala kumanyira Oya, Omukazi na ngamba omwana waja no nesabisa mitwale ebiri saji kuwa nedda tota omwana ono tota saba kusanywa tata saba kusanywa nedda tata bela mukaka bela mukaka omwana nanyi anyizise nyo tata saba kusanywa tokuba muleke gwacho nzizo muleka kuche kwacho kya koze mukazi wange mwana wange tata tokuba obutufu mpulira nkoyi tokuba Nkusonyi wangani? Gwe wakola chino binabina. Ani wana chigende rachi. Wana chigende rachi. Ani akutumukole ekintu ekyo. Wana chigende rachi. Nalinya ga mama. Nedda. Let omanyi wasiri wali ya kusimu go mwana gwe gwe. Nkusonyi wangani? Ndako. Leka banaye. Nedda.
sisobola muso nyuwa mwana ono ku kintu kye yakola soko mleke lwaki ko omudefendinga eh mwana ono kati atuso kunswa za kuchalo kuno techigenda tuyamba kuba techigenda tuyamba gwenjaka soko tubulire mama wo alo tulukunyanga wachi yogira wamtulukunyizanga chi nali nyagala mama wange akomomaka obaye chali cha mutwala tata yali agano chingamba kati ya chitegeza chino chiko kwango tukono kuta muganda wo nulukano kujisambutula mama wo Yereja kundi yako obuganze. Yereja kundi yako obuganze wa tata wange. Kaha kati aza zino chabwina. Ochabwina masoke. Nsaba kunsonyi watata. Ochabwina. Omwana ono banaye simanyi. Ochabwina. Tochali toyina na buganze. Nze chazala. Nsaba kunsonyi watata nsaba. Okuba mleke. Ochabwina. Ochabwina njagalo zile mushimo ochabwina obuganze walononya. Nedda. Buchaliwo. Nedda. Waina bufuna botyo. Waina bufuna botyo. Mama, nali manyi bwe. Mwana huyo. Oyo mwana nze namubulira nganga mvumanga. Ngabuli kimuchola chemugami nganga basigwanzala. Simanyi tozala nzola bankufana na simanyi ngayo. Leba kuwasizo omuchala mulamba akuyambe ku milimu. Nokutukanyiza obulamu okukuza. Nosigala ngo limukole bekisirusire bitasana. Nsaba kunsonyiwa. Uyo genda firo makama naba genda kugobe waka. Era namukobye danze. Bagenda kugoba. Chechigeno kudako. Mwana mochi funye mochi. Mama wabana, aberewo. Bulijanga mbanga nkuoleleza. Ne, mfunye amazima. Kata nsaba kunsonyiwa. Kata nsaba kunsonyiwa. Anti obado ya galabu ganzi. Mama wansonyiwe. Obado ya galabu ganzi. Nzanti nakuulirira. Nga to uliriza. Obado ya galabu ganzi. Nsaba kunsonyiwa. Kati echakulese dagala mupiro yangi. Iye mupiro ya fechichi. Ani ya kutumanga. Tata wansonyiwa. Nozulabi wakula anga. Twagala kumanya nali manyi bwe nabikola nafuna emirembe emirembe walito jifuna emirembe ajifuna mukuta bantu eho kusanya yo family notiza nango lambo la mama u notiza nango sobolo ku wali musanyu forwecho tsigeza nango sobolo ku wafuna muchi tuvire makaka ensaji ya salamu empale ensaji ya salamu empale na sala sala empale no sala sala empale omuto mulamu yo nkuwa kanina kumbe ate byali yo singolo wakwata ku muto mulamu waloza ko chisuku salamu bienda nali manyi mmese Sikina kusonyiwa. Obramu bukufude mbikoyi oganzi walunya unana bugenzi gena nobulenzibo obujja wanobulikanako nze bulijjo mama ngamba muchara wange muita mama nawe mbadde nku HT wanga muwala wange naye kati crossed sigenda kudda mukudiringa na bintu ebyo ndozo labye mpisa embi e wafu waliyo labye ya masabwa agaruga nawe nawe netondera masonyu we netondera sizo tokera tokenda kunyonyora netondera bina bena gwabire adaze mirese ku lwaki zera bikoranga funisa woyo zenda bikoranga gwabigambye tata azenda bikoranga zenda bikoranga zenda bikoranga obago omusonyiwa nze sigena muzo byali bintu byo obo nyonyoka kusonyiwa nze sikusonyiwa njagala oluva wano nawe tugena fena ate nawe njagala isumuzo kyisenge kyaffe oberenga nakyo mukaleega tochita kubona omwana alabika afuse ensonga wano wesibeera okitegeera nawe weera mwegendereza wabula ate era tagenda kubeerawo tambula onvire ogende nakugamba tozotegede twale option endala tambula onvire ove makaga ekibintu tegedda nkuvuddemu nkuvuddemu kajato ngobangenda kugenda bakuzalwa kudawa abantu bagala eliyaleta eliyakuleta nzenda bikola wano mu makaga waliona byeko nga nsamire waffe nedata bakuzalwa kudira waliona byeko dagale waffe waleta lyaki mu makaga ngi katozalwa waleta lyaki can you imagine okutusa ku mukazi wango buvune nga nawo oli mukazi
Gwetoli tukajari. Kwa nivado ya mbaga nangana. Hey. Mkugambi tambuli da watu. Nangu kati oinza no. Yene ndaba nkula wango orinye chigere murujaru wange kati. Gena nabo. Abagulira masimu wago. Gugo sibo yenjira nago. Nzo mkazi obulijia ngamba. Nihinga sima nyi. Ncho vikora. Mkua kanira. Naja negane. Mkula alika wano. Garibina kono nika. Wagana nukumpa budo kumpa liriza. Wavu mano mfumo obusiu ufuno onsi nisevi nyo nongo baga nyemisi. Mkugambi mugobi. Netondela. Netondela. Mugobi. Mama netondela. Sina chiniza kugamba. Saba kusu. Chino keze misa tuinda. Sika wangu kune nukumpa liriza. Tomanya. Chandi badeo. Ate no nze nyenda. Ate ono mchala wange. Nina mule kanga yesi vide mungu. Nengu agwetoli imu. Tambu lila woge ndi. Funesa uyo. Apa kingi. Mchala. Afunesa uyo. Apa kingi. Kangi parking ngo yize. Ah, ocho. Geno parking ngo yize. Speedy. Atambula atuvire. Tufune mirembe. Olese ne dogo munju yange mwana gwe. Tatawe kwa mutima so. O mutima nandi nagwe kuba muda. Omaje nkuje nyoko we yakunsulira. Oyo omukazi si yakuziza. Ne utukote okole kintu nge. Womanyi obulamu bwe bubogati. Utukotya. Kumiaka joli kemi tuwa kujia. Nzebulijia ngambanga nawe. Onzize bari. Nukukuta nange. Ngamanyo gwe mutufu. Kumbe. O mchara wange ye mutufu. Parkinga. Mchara. O parkinga. O batu parkinga. Nkugambi. Sagara kusonyi wa. Echisonyi wocho. Chiveko. Tambula ogende. Oinango yichikachi. Sagara ate ogende na nyingi kubancha azara. Njagala ugeni na mtono tono. Iye ni nsawo. Weke nsawo yo. Kuba nyenda safari sawo eno. Njagala mkazi wange mule kawo ye ka. Aulide. Sagala kuleka munju eno. Sagala kuleka makaga angi. Nsawo yo yiyo. Walae vizibi otu seo kati. Nsawo yo yiyo. Baku furu miyano kati ugenda. Katambula genda tubile. Mkugambi. Panae muso nyugu. No. Nze nyenda, nobude sina. Sagala kuleka maka gangi. Mami. Omwana ono kendi damu musa anga wano. Hmm? Mm. Mugenda tambula aba. Babidi. Chisumuzo che isenge change. Chikubele nga mukarega. Wano wubango gude dilo. Chisumuzo chiteka una. Si wala nyongu. Taddamu okuyingira mu kisenge kyange. Taddamu okuyingira mu nju eno okuva n'olwaleero. Kwata ensawo eyo. Tambulirawo. Singa wampuliriza. Yesawa kati ogenda. Sikuleka mu nju. Sikuleka mu nju. Buli kimu mazokola surveillance mbifunye. Kati gwe mukyamu mwana wange ina inga nakwagala nnyo mwana gwe lwacho ndetere ebizibu munju muno tata nange nkwagala nnyo ebyo kwagala biveeko olaba otuusa ku mama wo akujje wansi ne tukuza n'okula n'okula nga nyoko taliiwo okaya kumbuuza mwaba mutya mwaba mutya ne yali akumme ekyokulya yali akumme ekyokulya wane waka yali aga nyoko kulabirira nedda teyafuma nge mmere twagiryanga tia kulongo selizanga, tia panga yu. Narianga. Na yono mwana. Kadu wafuna mochi. Mpuli na nuwa busungu. Adungu batata. Busungu bureke. Wakuma kati polisi yaja. Ninto mwurumu. Tokuba. Busungu buonji. Mami. Tokuba. Omwa no. Tokuba. Ainzo kunsibia. Tokuba. Mubigami onabio zo mgamba. Neda. Amuzei, biyo mgambi wa mgambi. Tupite gede. Kati amviri. Tupite agenda. Agenda. Na viri. Sisi wabula kukakana. Omwano yo jemuje wala. Jemuje kuro kutuka wala. Ate mubizibu. Sente zangeza alikoza alia. Iye cho shutu chegede. Kakana. Aso mugami msonga zo. Na azitegira. Puli wabu songo vunuma. Mami. Mama. Omwano yo. Kakana. Sagaro kulesi sagi wame. Fulumo gene. Gene. Boi tu hebiba. Gene mpura mpura. Gena. Ani katundozo labi. Tambula, ofe wano gende. Ne katinze ngenda laga wa. Wagenda anga wa. Okukula bilichi wali okula. Wagenda anga ruda wa.
tambula mpola mpola nsigaze bazadde bo osanga mune bana bana bakakanya obusungu ne buli kye wabakola n'obonolera obulamu n'ologa amakaaga bintu kona okubanga ojjamu olutula maama wo ekyo kyesonyiwe tambula mpola mpola ogende bwe balina bakakanya olidda genda genda mirembe mpola mpola. Obadde mulabe mulungi nnyo owa Byansi Loaded ensonga za Rachel muzirabye ne taata mu butuufu enkolagana abazadde gye muteekawo n'abaana mubere beegendereza nnyo kubanga tolina nsonga lwaki yino omwana tomufuga omwana aba mwana taata oba n'obuvunaanyizibwa bungi nnyo ku mwana wo maama waakugamba ng'ensonga twalanga obudde ogiwulirize batuuze nga bombi waakiri beerumirize. Bastemada nwa tolibanga abantu babi ne sibo nanti babi. Sibo nanti babi samo vast tubale ko ne bastemada zaabo nga abantu balungi ddala. Nakulabira na singa ne mama wakuzala. Owokitegeera. So batuze mwana a complain is it bibiti birungi waka tuza mama no mwana bonna bogere eki baluma. Mama ya complain is it omwana angobe waka. Kwa bana babikoli ddala lyo uyo mulaba. Batuze bakubulire what's happening. Gwenga tata otenge obuvunanyizi bwo. Omuzadde ono singo sanga teyakola weakness kuwolerezanga mwana we buli kiseera butawuliza mukyala muto kyagamba oba osanga tebyandigenze astray nga bwe byagenda uyo omwana muwala endiza up nga bamugobye waka lwa mpisa zembi taata yawukanye n'omwana yuno natukwa n'ogoba omwana waka lwaki olwokuba omwana alemesezza maama gwe yaleete bakomulabirira okitegeera. So abazadde twefenga kukuwa ebyo ebintu taata wano obuvunaanyizibwa bwo olina obulagiranga taata n'otaleka love kujiwa nyo mwana ate mama abonebone oba love kujiwa nyo mama ate mwana abonebone because bana abana bera bano babera under your custody gobera babirira gobera nyinibo. Briefly Rose Construction zekola nafe ku 0788 87 75 omukulu kitayimbwa Joseph kutumide nyo jyo kwasaganya luwaga webale nyo nabalamu enabera ku Uganda na lifestyle nemanga mtu gobera worldwide buli omu content mwoli manyi muli waka mupozi nze naye byone biganye bijja kuta mubera mwetuwangalire nze wa Emmanuel mubere bulungi mweraba nkoze ne diga weekly fsali ne team yonna eya Uganda na lifestyle.